you have the space, take it. Yes. So we are, yeah, there is space for women. Muli kuti take the space. So we have her in the studios today. Tana tutukako nayenga anytime from now. Tugenda kwanga ate tumufuna mu studios zaffe olunaku lwaleero ayogereko nammwe. Nayenga ate twagala okubiriza abantu abali mu kwekalakaasa. Mubeere nani violent. Kyekisookera ddala. Tetujja kugamba nti omuntu some decisions are regrettable. I think ya orderings okukwata Bobi Wine those ali mu regretting olw'abantu obulamu bw'abantu obwagenze mungi abalumiziddwa babadde bangi abantu abamu babalinye n'okubalinnya banange kyabadde kibi nnyo kusinziira ku bantu ababadde like because these were live videos nga bantu recording ababira kusinziira ku bantu abafudde kiswaza police ogamba nti they only recorded 3 people. I don't think there are 3 people. We think abantu abo bayiseemu naye ate ffe twagala okugumya family zaabwe ate n'okukubiriza abaana Uganda mbeere nani violent. Don't provoke the police. Amuna aba provoking abantu abo nabo balina stress ate nabo bantu banyiga bavaako nga nammwe bemuvaako ate n'omuvubuka eyakutta akayondo nalyoka akakomerera omukazi wa police ekyo tekyabadde kikolwa kirungi yadde n'ekimu yabadde oba kunasa nalyoka akuba omukazi wa police akayondo kabadde kayondo ako kalabye ka video kayondo kenyini onamugalamiza kizadde ngalinga ku omwana ngatokuba wa security kati singa munne yabadde around there nakuba oba sing definitely bali nenyeza police yes nga protecting oli gwabadde okuba bana Uganda twewale violence twewale otuusa ku bantu obuvune tukimanyi you are yearning for change naye ate n'abantu abakwasizedde amateeka mubawe akakisa bakole emirimu gyabwe mu butuufu bwajjo nga bwe girina okubeera kubanga ate abantu abo banaavaako ffe tusuubira nti mwe mulina mayinja balina mundu so tubeere nani violent baleme okufuna ensonga lwaki baali shootinze because yes buli lwabeera nani violent omuntu tasobola kufuna reason yonna lwaki yali kukubyemu esasi naye ate mulaba kabangali ya police eyitawo ate ne mutandika okasuka amayinja what do you expect ate ensonga zatandise mpolampola because byatandikidde mu Kampala so outside Kampala bwe balabye ekiri eri ne bagamba naffe katukoleki naffe katukope naffe katuwoche ebipiira naye ate twagala okubakubiriza nti mulekerawo promoting a tribalism because some of my friends omuntu okuzalibwa nga munyankole teguba because babadde banyankole someone was telling me I was got off the border. People were claiming I am a Munyankole and never ankuba. Wanike mihono wako never kuba just because you are Munyankole banange abali kukola. Bamugabe stop being tribalistic. Wanike mihono wako sebo tambula like waliwo ne bebayambudde mbu because bambadde yero. Okwambala yero omuntu alina eddembe okwambala kala yonna gy'asiimye ate bino abantu bagenda kwetamu ebintu bino okiwulidde ate nga twagala buli munnayuganda agenda akole ki agenda alonde naye oli bw'anaagamba ekibinja kiri kyekyankubye tiyagasiza sigenda nakulonda akalulwako mba mukafiira ne bwe kabeera kamu bwe kati kaba kalina ettaffaali ddene nnyo lyekwongerako ku kibiina kyamu so tubagamba bannange abawagizi ab'enjuyi zombi aba Patrick naye bamusibye Patrick Boyamuyat wa FDC n'aba Bobi Wine balayi mubeere bakakkamu tetugenda bagamba nti mwekalakasa n'okwekalakasa kulina okubeerawo because sometimes government lwelulimi lwewulira naye ate mubeere nani violent mubeere peaceful kubanga ate era naye bwe omusosonkereza police ne mugikuba amayinja ngeyitawo ng'ate omuntu akutte emundu n'omukuba ejjinja katulabe kye banaakola kati baba baddiza tiya gaasi ng'olyoka owulira embaga ng'olyoka mugamba ate bannange twewale bamaama yesterday nabadde ndaba omukyala ng'alina baby oba like 3 months naye nga nze ndaba nange nze omuntu omukulu tiyagaasa ampisa bubiifu ate olwo omwana waliwo n'omulala yabadde nakawere asitudde baby bw'ati bali ku booda then alinawo n'omulala wa myaka ng'ena 5
naye nga alina okubikka ono gwasitudde abikenoona atudde wali eri kwegano nebedanga ate nga gyalaga bambi agenda waka naye nga ate waayita wennyini bamugamba bw'oba toyogedde nti people power ogenda kuba alina okukwata abaana alina okuwanika omukono kuba tiyagasi yabadde mungi ate yabaddemu kakamulali so abaana abo omwana ayinza n'okuziira omwana omuto we bafunayo ebirwadde naye twagala bakubiriza nti osobola okwesonyiwamuko ekibuga Kampala enkya Lwakutaano nudda ku Mande nga embeera ekakkanye tetusobola kupredictinga ki bannayuganda tebayinza kukola olunaku abantu basoze ne statement mbu tukomye wali leero bwe batandikirawo leero so ffe bamama balina abaana abato tubakubiriza olwaleero mu lufiise osobola omunnyonnyola abaana abasoma nze nalabye ejja abaana nga bafaafagana n'okudda ewaka okiwulidde bwadduka bakitwala nti naye ali part of abekalakasi okiwulidde bw'atambula essasi liyinza omukuba likuba mu butanwa nga tomanyi okiwulidde because n'abafudde abamu babadde ndooza bakuba mu bbanga nerimutuukirako nerimukola ki nerimuyiza so abaana jjo babonyebonye nnyo n'okudda ewaka waliwo bambi omwana gwe nalabye sibaana bokka naffe twabadde tudde ewaka omupolisi n'atubuuza muli baabukedde muli ba NTV nanti balabye omu ku ffe mukozi Arnold Anthony ng'akutte ebbaaga ya kamera kati ng'omupolisi atubuuza muli baabukedde muli obagamba tuli ba digital ate ndwawo eva ebyotwogera ID tuba nazo so naye ng'ate poliisi ffe tubagamba bugambi omuntu bw'aba atambula nga talina buzibu bwonna bwako muleke abantu batambule muleke kwetamya bannayuganda nsi yaabwe jo by the way ne bwe bwazibidde ng'abantu bali bakuba kibooko bagende mu maka gaabwe naye nga ne be bakuba bennyininyini agenda naggalawo n'atandika okulingiriza wabweru bwate nga baagala okulaba okulaba okwo kuleesa ebizibu bingi nnyo naye nga teturajjukiza oli ku The Mighty Drive page eri The Alternative Uganda ku Facebook go and like the page and follow us genda kubanga ate otufuna bulungi everyday Monday to Friday esaawa ebeeremu ey'okumakya abantu bewandegeya we are in your area munange mbeereeko you send in your questions omugenyi waffe agenda kanga aziddamu omukyala Kemigisha Sharon ayagala bwa woman counselor ku Wandegeya parish bwetuli naye olunaku lwaleero just tanatutuukako ensonga zo z'abakyala olunaku lwaleero abakyala nze buli lwembeera n'omukyala nga afuddeyo alaga obuvumu alaga abantu kisoboka munange aba ate ayina bangi bawadde hope nti olaba Sharon yakikoze I can also stand and win so munange ffe tusipotinga awali abakyala bano ate ne tubatuukirira ne tubabaleetera ba inspiring omwana omuwala ali eyo omwana omuto omwana ali ku ssomero ategeere nti okay you can have a degree naye nga ate tekumalira sobola okudda eno n'oweereza abantu bo ate okoze kintu kirala nnyo so bannayuganda ffe tubakubiriza page eri The Alternative Uganda you can also invite your friends to like the page kubanga ate programu ezibeerako ziba ziyigiriza ate nga ate ziwane zi-inspiring we do all kinds of stuff. We cut all sectors of life. Byabufuzi, byabutonde. Wonna tubeerawo ng'ate tuleeta ba experts in those fields. Nga bakunnyonnyola kikikyo. Tubeera n'abantu abakozeemu nga baku inspiringa. Yes, tubeera n'abantu oyagala okutandika business, oyagala kutandikira ku ki ne bakuwa ku magezi ku kiki olina okukola na kiki olina okuzzaako. Yes. So banaffe page eri The Alternative Uganda. You like page and follow us. Ogenda kubanga ate otufuna bulungi buli lunaku esaawa ebeera emu ey'okumakya mpaka saawa 3 Monday mpaka Friday. Katubatwa olunaku leero lwakuna ensonene eziwamwe zatuuse oba tiyagasiza zatuuse awo kakasa ye waffe zatuuse bulungi zatuuka kukyali luli tezinaddamu sizirabanko kuva lulinze obeera ddi ewaka saawa kuvaawo 3 ez'ekiro kubanga bw'oŋŋamba nti kuva saawa 3 ensenene zino bazitambuza ku makya bazitambuza nnyo ku makyawo kati awo ku makya oyinza ozifunira naye ekiro si kyangu ofuna ziri already ze bakongodde oba zayiseemu bugumu oba zayiseemu ki so ezo zoba ogenda okufuna naye nga tujjukiza bannayuganda bannange nti covid-19 gyali jjo nalabye abantu nga beekalakasa naye nga n'abalina masiki tebalina
kati waba kubyemu tiya gas ne bajjukira nti tulina mask ne bazijjayo kati n'abika ennyindo n'aleka amaaso n'abika ennyindo n'aleka amaaso kati nga atya nti okuyingiza omukka ogwo naye kati mu maaso nga muka gukola ki gumukosa awo wava endwadde z'amaaso tandika okulya nga amaaso go tegakyalaba bulungi ate bwe gakusanga ng'olidde manene n'olyoka owulira nga agalinga agaani komaawo emboze komaawo naye nga bambi twebeereremu like tunaabe engalo bwe baba bakugambye nti naaba engalo ng'oyingira mu kizimbe lwaki ate opalapalanya otandika okugaana mbuuza sijja kuzinaaba sijja kukkiriza si kirungi eddakiika 21 ezakayita ku ssaawa yaffe emu ey'okumakya omugenyi waffe atutuuseeko tugendako mu ka health break katono nnyo tukomewo n'omugenyi waffe omukyala Kemigisha Sharon tovaawo. Yellow Beat. It's a 4G remix. Double sin. Twice upon a time, I got my phone. I put him busy, and then I said, I have time with it. So I called my friend. Faska, did you know? Did you? Yes, it's MTN at 00, the 4G remix. Dial *150*10# or visit my MTN app to load daily bundles and double your MPs on your 4G line. Everywhere you go, MTN. That means more fire. What is up? What's it down? Everywhere you go, MTN. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative TikTok. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative TikTok etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop, and smart TVs. As we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative TikTok. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digital, real issues, real talk. Sharon Kemigisha ali mu studios zaffe olunaku lwa leero
abantu bewandegeya mbakubiriza tulina omu kwabo abagala kubakiikirira mubeereko page eri The Alternative Uganda. Send in your questions, agenda kubanga abiddamu bulungi. Ffe tusuubira nti ebizibu byammwe abimanyi, so agenda kubanga abibannyonnyola oba yabitegeera oba tannabitegeera oba wapalapase munnange anekedde mu kakofiira ka people power. Buno obuntu bwakubizza ejja abantu nga bw'otawanika mukono oba n'oyambala yero oba kaba kakujjutu so kaba kaweddemu baba bagenda kukuba kibooko. Aba people power gwekyo tebaba batendeka kuba abantu ebibuuzo mbadde sina gwe mbibuuza naye ate nfunye owa people power mu studios agenda kubanga ayogera ku lwa banne abakoze obuvuyo yesterday. Ate munnange atubuulire omukulu Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert kyabakkiriza abagamba abantu bonna balina kubeegattako fe abatabeegattako tulina guba musango bwe mutusanga mutusabule so bannange tubasaba busabi bannayuganda mubeereeko page eri The Alternative Uganda, like page and follow us. Genda kubanga ate otufuna bulungi alina ekibuuzo comment section teekamu ekibuuzo kyo tugenda kubanga tubisoma mu maaso kaawo ate omugenyi abibaddemu bukwako nga bwe binaaba bibuuzibwa. Lilian Luwedde gweni naye mu studios olunaku lwaleero, Sharon Kemigisha ababuuzeeko then tweyongere mu maaso. Mwenna aba following the alternative pages ne different social media platform mwasize mutya muli mutya kansubente ekiro tekyabayisiza bubi. Amanya gange yenze Kemigisha Sharon, aspiring women councillor ewandegeya ku LC3 nga ndi mulwanyirizi wa ddembe, ndi munnankyukakyuka era nga ndi mu kibiina, ndi memba omujjuvu owa National Unity Platform. National Unity Platform munnange ntandikira ku byabaddewo yesterday olunaku lukulike mwebale tusabira obuvuyo bwabubaddemu sijja buyita buvuyo as such kukyabaddewo kwabadde kulaga butali bumativu bwaffe kuba bw'obanga akakiiko k'ebyokulonda kasalawo ne kanominatinga candidate waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kukwata fulaga y'ekibiina kyaffe ate ffe tulowooza nti ekyokumukugira okwogerako eri abalonzi be kimenya mateeka bo bennyini abalina okugakwatisa ate bebagakola ki bebagamenya. So kwabadde kulaga butali bumativu bwaffe tekwabadde kumenya mateeka. Weewaawo mu kulaga obutali bumativu waliwo abantu abasiibuka empisa sijja kubeewakana abamu nga baffe abalala nga batuteekeddwamu otusiiga ekifaananyi ekibi kuba gavumenti ne regime gubadde mulimu gwayo nga batendeka obubinja ne batusoomooza ne butuweegattamu ne bamenya amateeka ne batuteeka mu kifaananyi kuba kyekifaananyi kye bagala okuguza abantu tuli bamenyi b'amateeka. Leero nga tetunajja ku mpeko tubadde ne ka video ke tubadde tulaba ne mukyala Luwedde nga poliisi yabadde eyitawo ng'abantu bali mu kakubo like poliisi kabangali ka poliisi ne kayita wanane abantu batandika okugisomooza bali ne banyiiga ne bakuba b'amasasi babiri baagudde wansi. So ffe tulowooza nti abantu bano temuba provokinga mwema mwekalakaasa ebyammwe lwaki ate poliisi muba mugisosonkereza. Nja kugamba nti ffenna kabeere nze naawe tulina engeri y'okukwatamu obutali bumativu bwaffe nti nyinza okuba nga nze Sharon nsobola okwekontrolinga nga nsomoozeddwa. Bannayuganda tukkirize tugaane bonna we bali abasinga banyigirizibwa mu mbeera ey'enjawulo. Farida nawe yadde oli Munnayuganda yadde oli yaddeko naye wooli wandiba nga si wootekedde okubeera kati njagala otunuulira omwana ng'emyaka gyonna abadde mu ghetto naye nga yeevuma gavumenti eriko nti enkwata gy'agenda okukwatamu obutali bumativu bwe eyawukana nti oli ayinza okuba bw'anaanyiiga ajja sirikawo waliwo atagenda sirika nga agenda yomba nti obwo bwe busungu obuva mu Bannayuganda abali desperate abagala change togenda munenya nti abulaza atya yendowooza ye. Member wa National Unity Platform omukyala Kemigisha Sharon. Kemigisha Sharon yani ebyannupu tubivuddeko tudde ku gwe twogera Wandegeya twogera politics. Kemigisha Sharon yani Kemigisha Sharon mwana azaaliddwa omukyala bamuyita Kyesimireho n'omwami Byamukama Charis. Unfortunately bonna bagenzi how I wish bandibaddewo ne balaba bino kyenfuusa olwaleero. Mwana akulidde mu ghetto z'e Kawempe division tukimanyi ye division ekyasinze mu ghetto
ezisinga obungi nzaaliddwa Mulago nkulidde Kazo sawa zino nfumbiddwa mu Wandegeya Katanga so mu bufunze ensonga eziruma bannawandegeya nga ghetto zimanyi okuva ku bottom mpaka ku top yayo so it wasn't a coincidence okuyingira politics okubako chain y'ebizibu gyenkyusakyusa mu Wandegeya so kyengenda okwadvocating la for mu city council nkimanyi bulungi kuba byebimu ebizibu byempiseemu okuva obuki obuto bwange life yo mu politics yatandika ddi oyingidde neno weevu ya people power oba watandika kuva dda mu buto high school waliko omukulembeze ebyokubeera omukulembeze byava buto kuba mu primary naliko prefect secondary nasomeranga ku St. Margaret's College e Makerere emyaka ena gyonna gye namala mu ssomero nali mukulembeze so sijaga eno weevu njagamba it is a zenga plus kubanga mu 2016 elections wezaaliwo nalaba ebitatambula bulungi kuba nalinga kakuyegewa abantu abenjawulo nenjagala okwenyigirako mu byabavubuka nendaba nga sinnabeera mweteefuteefu so nenewa 2016 nenjiga bakwata batya akalulu process ebeera etya so after 2016 elections waliwo ebitatambula bulungi ku saidi yange nengendako ku kyeyo naye nga ndi ku kyeyo naye nga mpulaningira ki 2020 kuba 2020 ebeera process wekihitingira process y'ebyobufuzi wetandikira so save eri mu bbanga neŋŋamba nkoze eki nkiguddemu wabula I think ndi prepared ekimala okuba nti ngenda kuyimirirawo okukiikirira abantu kuba obwo buvunaanyizibwa bw'amaanyi bw'obwerimbikamu nga toli mweteefuteefu buyinza okukulemerera no disappointing abantu bangi nga omukazi ofunye kusoomooza ki mukana akalulu akali scientific akalulu akali scientific mu butuufu ko kanjawulo mukko okusinziira ku kali akabadde nga kajjawo ekisookera ddala ng'omukyala financially sejja agamba nti ndi stable ne mu process mwoyita okufuna ssente ezossa mu kalulu eri a bit hard compared ku basajja nti ekyo kyokka kisobola okudemoralizinga n'ogamba obambiveemu n'okuba nti neera bannayuganda oba abaddugavu yannakyad nti abakyala tuli weak figures nti wesanga nti ne bwe babeera abawagizi bw'ottimu ekukkiririzaamu esobola okuinfluencinga bw'oba toli mugumu nnyo n'olowooza nti amaanyi g'olina gabalira ku musajja oba ku muntu omulala so bw'oba nga toli mentally prepared for this process wesanga ng'omenyese at a certain point baaganye enkungaana ndowooza y'ensonga lwaki akulira ekibiina kyo ekya NOP ali ena Lufenya saawa eno gwe okitambuziza otya media esaba sente osooka otunyumizeemu ya media akasente kookajjawo akakutwala because tumanyi baagaana enkungaana ezisoba abantu ebikono ebiri kituufu naye nze okwemulugunya siri mumativu na kintu ekyo lwansonga ki ani ali supposed okuregulatinga numbers ezinobeera ku venue nze mu kulaba okwange ndowooza nti bandirese ng'omuntu n'atuuka ku kifo ne balegamba nti ennamba eno esusseemu abalala bagende oba abalala oba ekifo bwe kiba kigazi ne babaleka ne babagamba mwewa amabanga kuba waliwo ebifo ebimu tugeze ng'ebisaawe ng'abantu basobola okujjaawo mu bungi naye ate bba olutuuka tebamala kugira kukwekeenenya amateeka kale tetuganye bagamenye naye bagamenye batya nze nzikiriza tusobola okukkiriziganya mu butali bukkiriziganya bwaffe ensonga eno ku lw'obulungi w'abannayuganda candidate n'alungamizibwa ku kyateekeddwa okukola okuba buli lwosiba candidate oba ofiririziddwa bannayuganda obutafuna message ye buli omu muteeka ku minzaani kati nze ku level yange ey'obwakansala ndaba nga nsobola okikwasaganya lwa nsonga nnyina zoni nnya omuluka gumu ne bwe nsalawo nti buli wiiki ngenda tambula ennaku 3 ezo ennaku 3 ndi mu zooni emu nsobola okikuba mulyango ku mulyango naye ate eyeesimbyewo kuba presidential candidate oba kuba MP kyatasobola kukola ki kukola so ebibyawukana kuba ffenna tuli ku bifo byaki yanjawulo zenye enkuŋŋaana ku level yange nange nsobola oziregulatinga ne ŋŋamba
sijja kuba kuŋŋaanya mu kifo kiri enclosed naye tugende mu open space buli awo nze awo wembeererako ow'enjawulo honorable. Ndowooza omukyala Kemigisha Sharon gwe tuli naye mu studios mumuwuliriza abantu bewandegeya we are in your area for you mubeereko page erize Alternative Uganda omubaka wammwe omu kwaba ayabaagala okubakiikirira mu kanso ali wano mu studios naffe mumubuuzeeyo ebibuuzo ababuulire ebizibu byammwe agamba abimanyi so mutekemu ebibuuzo byammwe ndowooza answer agenda kubanga azibaweereza muteekamu wansi mu comment section ekibuuzo kyongenda kubanga nsoma bye bujjako awo oli ku Night Drive ndi n'omukyala Lilian Luwedde atunulanga ayina ebibuuzo ebingi microphone. Mukyala Kemigisha nze mbadde njagala kubuuza nti nga poliisi bwe yateekawo amateeka ne Electoral Commission okuba nti abantu tebakuŋŋaana bangi bwe baba nga babaganya okuŋŋaana abangi lwaki ate mukozesa maanyi mukozesa force ne mukuŋŋaanya abantu? Ekintu ekyo njagamba nti buli omu ayinza okuba akiraba bubwe sikkiririza mu bumenyi bw'amateeka naye njagala otunuulire abantu Bannayuganda abali desperate for change nti ne bw'onaamukugira nze wali otaddeko obuseera mu kadomola n'obusiba for a long period of time bw'obusumulula buba ne pressure sikiwa nti Kyagulanyi yakuŋŋaanya abantu bano baki bonna kutegeera wabula naye yeekanga olwa desire okuyaggayagga kwa change eri abantu bano nti buli kitundu they are desperate to listen to what byabaleese otegeera tukikkiriza era nze nzikiriza n'abalala bannabyabufuzi nti obulwadde buno gye buli tewali muntu yandyagadde kugwa mu kinnya ng'akola ki nga kyogamba ye Kyagulanyi kati akufa talina baana newankubadde ayagala otulwanirira ng'eggwanga naye otuuka ekintu bw'oba tokirinaako control ne mu bulamu obwa bulijjo n'ogamba kati Katonda gw'amanyi akirekedde Katonda nti mu process eyo tujja kukkiriza nnyo mu lugero lwe twasangawo bannaffe abalwanirira ensi abagamba nti ensi egula mirambo weewaawo tuyinza okuba nga ffe change tetuginoonyeza mu ngeri gye baaginoonya kugenda mu nsiko kola ki nga Katonda yatugezesa na covid ng'abanaafa bajja kufa that is God abasigalawo basigalewo si mu bubi sikyogedde mu bubi sagala Bannayuganda bankwate bubi kiyinza okuba nga naffe kyekigezo Katonda kye yatuleetera mu generation yaffe ate sigamba nti bonna banaakuŋŋaana bajja kulwala baffe kituufu covid gyali naye tetulina bwe tugenda kyewala nti Bannayuganda basibiddwa mu kadomola kalimba geraageranya n'obuseera nti bwe balaba Kyagulanyi akadomola kaba kakoze eki kasumuluddwa toyina bw'obasibira wantu era bajja kwefuusinga bakole ki bajje ku venue walabye ekyabiziti bugiri abantu baawuga mu mazzi mayuge kyogamba era Kyagulanyi yabagamba nti poliisi bwe bagaana eno muyite mazzi that is desperation of change okitegeera tuleme kinenyeza Kyagulanyi ng'omuntu naye Abannayuganda abaagala naye obulamu bwabwagala ng'omuntu naye tetukirinaako control tukirekere Katonda weewaawo awo wenjagalira ddala okubuuliza n'ekibuuzo kino olowooza ki ekireetedde abakyala okulemerera okwenyigira mu byobufuzi because gwe oli mukyala ate oli mukyala muvubuka olowooza ki ekireetedde abakyala abamu okulemerera okwenyigira mu byobufuzi kutya okuvaayo okuyimirira nze nja kuyita kutya nze nga okutya n'okwenyooma nti abakyala oba abawala mu African culture tuze tunakyalingibwa nti we are just reproductive products naye yendowooza y'abantu abakola ki nti buli lwovaayo ng'omukyala ne wenyigira mu byobufuzi bakulabanga nalukalala nja kweyogerezaako nga nze kuba these are some of challenges zensanze oba nalukalala oba towa musajja kitiibwa okitegeera nti kati bw'oba nga mentally emotionally toli prepared and you're not strong enough to decide for yourself kigenda ku demoralizing nti n'ebigambo ebiva mu bawagizi oluusi abantu betugenda okwaprochinga okwebuuzaako nti ngenda mu byabufuzi nkoze ntya bitumalamu amaanyi so weetaaga kwetegeerera ate ebiseera ebisinga ng'omukyala bwe weetegeera bakuyita nalukalala oyo tawabulwa oyo bw'atyo yakuzibwa bubi
it is only ngomaze beera successful in life nebagamba bambi yalemerako example ngenda kuwa ya Nabida honorable member w'abakyala b'e Kampala era aspiring Lord Mayor nti omukyalo oyo wewa wayinza okuba abadde n'okusoomozebwa kwe ng'omuntu fena tubeera ne challenges ne basinziira okwo oyo nalukalala oyo bw'ati so singa oyo mukyalo oyo ate singa tetuvaayo ng'abakyala okwenyigira mu kino ekintu kuba ebizibu ebitunyiga bisukka ku kikula kyaffe era n'abawala abalala bagenda sigalayo eyo nga tebali motivated enough kweyingira kino ekintu abakyala mwekkiririzeemu yebadde message ya mukyala Sharon naye ng'ate bwe tu identifying a problem twagala tuwe ne solutions obutekkiririzaamu community etukuzizza bubi balina batukuza nga tulina okubeera submissive eri abasajja tovaayo ne weesimba ku musajja kyova olaba nti abakazi bennyigira nnyo otya kizibu nnyo okufuna omukazi nga yeesimbyewo ku member of parliament ku direct councillor ku direct MP kyebabeerawo era obasanga eno gumani MP obasanga eno gumani councillor lwaki bifo bino community etukuzizza nti toyina kwesimba ku mwami olina okubeera submissive kati abo tugambira abakyala nti buli kimu kisoboka you have for as long as you have whatever it takes okustandikako your position giyimirireko ojja kwesanga nti weesimbye ku musajja n'omukuba akalulu n'omukuba akalulu so endowooza eti omukyala tugambye kwekkiririzaamu ate n'okulemerako kyoba eva batugamba persistence mulemereeko youth participation in politics yegwe mulama gwaffe ogw'olunaku lwaleero tulina youth mu studios twagala tumanye nsonga lwaki abavubuka tebennyigidde ennyo mu bintu bino mu elective positions ate nga mwe muvuddeyo nnyo okulaga nti ffe tuwagira ono munyagwa ne mukuba mubeera ku kkubo nga mukuba bugoma oba ne muwanika ebipande oba ne mukola ekintu kina naye ng'ate temuvuddeeyo nnyo kutwala positions zino nti nze wano wensimbye amakanda njagala kubeera nga kansula oba njagala kwesimbawo waneeno nkole nga kino lwaki abavubuka tebennyigidde mu kutwala bifo bino ne basalawo babeere basupporters kakati muganda Farida bw'otunulira youth agenda eya Kaita waliwo akajemera akagamba meaningful participation ey'abavubuka in politics naye twesanga nti eggwanga lyaffe oba regime yekuweesa guno omukono n'ekugisaako guno yatusiba akatambaala nti etwadde freedom tusobola okubyenyigiramu ngaki abavubuka naye netuteekako obukwakulizo bwa ssente nga bw'obeera muvubuka nga tolina nnyo muntu akusapootinga tosobola kuŋŋamba nti bw'oba wakava mu ssomero bagenda kukusaba miliyoni 3 okwesimbawo ku bwa MP ozijjewa buli kimu kyogenda oteeka mu campaigns resources kyetaagisa ssente otegeera nti ekyo kyekisinza okuggalira abavubuka wabweru weewaawo principal waffe ng'ekibiina abadde agezezzaako okuzibula abantu amaaso nti buli wamu osobola okwesimbawo n'obaako enkyukakyuka gy'okola ki gy'oteekawo naye ebintu bya finance bisinza okukola ki otuggalira emabega njagala mpeereko example ku bantu abaali bayagala okunominatinga ku bwa MP mu kibiina kyaffe kya NUP baali bangi naye abanominatinga baali batono lwansonga ekibiina tetulina support financially okusupportinga buli omu era bangi basigalira ne baggalirwa olwakakwakulizo ka ssente so sigamba nti abavubuka beetiiriridde naye obusobozi era tukubira gavumenti omulanga naye ndi mugumu tuyinza ogijjako ebimu ku bigenda okukola ki okyukakyuka tuterezeemu muyinza ogijjako oba mukkiriza mugenda gijjako tukkiriza naye olw'okuba nti tuli kudiiringa na dictator tujja kuluma n'ogwengulu kuba ebintu ebikola byebitandise okukola ki okweyoleka kuba wogamba nti genda okuba campaign ate kya n'omukwata abamukutya teyamukuterwa kuba campaign yamukuterwa kumenya biragiro bya isi okusasanya ekirwadde kya ekyali eggulu wakiraba bakusaasira tebali bweru babebekulu omanyi twogera with clarity tebali bweru lwaki bo tebakwatibwa mu Uganda mulimu abaana n'ebyana ebyo ebibuuzo ndowooza obibuuza bigenda wa
ayakutte kya honorable Kyagulanyi Ssentamu ndowooza ebibuuzo obiwulira bulungi. President Museveni ye akuba campaign abantu ne bajja mu bungi nga ye temumukwata. Aba opposition be basasanya COVID-19 ebibuuzo ebyo munnange ndowooza n'obiddamu nze binyinze sisobola kubiddamu. So tubagamba bugambi n'ate obadde ogamba okubira gavumenti omulanga okukyusa mu mateeka. Amateeka gano gabagibwa ababaka be mulonda ne musindika mu parliament. Kituufu naye njagala tutunuulire majority. Majority ekola decisions zino esinga kubeera mu feva yaki mu feva y'abo the ruling regime. Nti nange ne bwe mbeera nze bwe mba ndi mu nkola eyannakyemalira nja kukola oba nja kubaga nja kusekendinga amateeka agankuumira muki mu buyinza. Newankubadde bagamba nti togikwatako egenda favoringa n'ab'emyaka emito naye era baalaba nga ab'emyaka emito since we are the biggest population mu Uganda tuyinza obbaleetako akajanja. Bagamba kati tukoze eki tuyinza bateekako ki ekiyinza obbakugira nti bano abali mu parliament abatayagala kuvayo already bo baakola dda emiliyoni 3 tezijja kola ki kumulema. Tera ojja kwesanga tera tufunye the same chain of leaders. The same chain of leaders abatategeera abatalina solution ya bizibu bikola ki bitulumanga generation. Okitegeera kyeki kyengambye government ekuweesa guno nekola ki nekuggisaako guli. So buno tulimu oba kazannyo nkayite kazannyo ki nti nkuwadde ate sikuwadde. Naye ate twandirowoozeza nti amateeka gano bwe baali bongezaayo ssente eno debate yatebolingibwa mu parliament era ba MOP abamu ne bagigaana abamu ne bakkiriza ne bagamba okay ssente za president zive ku miliyoni 8 zigende ku 20 ez'abano zive ku waziti 1.2 zigende ku 3. Kakati tulowooza nti bannayuganda mmwe temwesuuliddeyo gwanagamba nti okay bino ebintu bibikola in broad daylight nga mwena mulaba. Lwaki mulaba nti bayisizza ekitaba favoringa lwaki temuvaayo nga bwe mwavuddeyo yesterday ne mugamba nedda mute Bobi Wine like lwaki mugamba nedda ekyo tekigenda kukola ne mulaga obutali bumativu obulina ne violent. Kyennyinza okwogerako ekyo Farida nti ensonga nnyingi eziyisibwa mu palamenti yaffe naye nga newankubadde zinyigiriza omuntu wa wansi ng'ate ffe tusinga obungi okusinga abatuteeseza ne tutabeera inclusive. Ne wesanga nga abeeyita abakiise abakkiriziganyiza n'abatakkiriziganyiza batono nnyo ku Bannayuganda nti batuula ne bagamba nze nkiikirira guni naye nga in actual sense agenda kwekiikiriranga ki nga ye omuntu. Kati awo obuzibu bwe buva. Then ekirala kiri ku lack of information nti nze nga nze Sharon nnyinza okukimanya oba naawe nti leero bagenda kuteesa ku kino era bwe bakiteesa kigenda kuba tekinyigiriza oba tekingasa. So Abannayuganda ennamba esinga obungi ng'onaafuga omuntu obulungi ennyo nnyo mulemereko mume information ajja kugamba yeebye ebiki ebyo tebinkwatako kumbe kiyiti teyabimanya nabimanya kumbe kiteesebwako kigenda okuyisibwa lifuuka etteeka naye nga mudda either kigenda kukosa omwana we gwali bayagala yeesimbewo oba ye kennyini kitegeera ebintu bibiri lack of information n'okuba nti tetubeera tebatugulirawo okubeera involved in those decision making. Tuli Wandegeya ensonga katuzijje ku national tuzize ewandegeya nga parish tugwe tulina mu studios ayagala bwa woman councillor Wandegeya. So katwogere ku nsonga eziruma bannambe abeewaneno mu Katanga abantu be Katanga ensonga mpitirivu naye ate njagala nsooke mubuuza asooka akkirize bulungi oba abyewakane then tugende mu maaso ensonga eziruma abantu abeewandegeya zitegeera bulungi. Nagambye ndi mwana azaliddwa mu ghetto z'ekawempe so buli kimu kimanyi nti nsobola okuba nga nzaalibwa e Kampala ng'ebintu by'e Kampala sibimanyi nnyo nga sibimanyi nnyo. Kituufu naye nga bwe nkugambye nti nze leadership siguddeemu ngwe. There are things by'olaba nga bigenda mu maaso as you grow up n'ogamba naye nedda kino ekintu tekiteekeddwa bbeera bwe kiti singa mba nkinamu omukono nsobola okikyusa. And being a humanitarian activist ndi muntu atagenda kulaba nsobi ng'ekolebwa nsidike and those people who are around me nze siraba kunyigirizibwa kakubeere ku nze nensirika
kyekimpisa nalukalala ndowooza so manyi buli kimu ekirima bannawandegera okusingira ddala bannakatanga kuba yeringa residential place mu Wandegera. Tulaba olugendo lwongotandise politics wali mu Jema. Ate kati akabonero ne oyina kakikonde oli mu people power. Omuntu yandiro umbrella, omuntu yandirowoozeza nti naawe oli omu kwaba banoonya positions abatanoonya okulembera okulembera abantu okuteekayo endowooza zaabwe naye ate wanoonya pate eyinza okuwa position ku council. Ngenda kuddamu ekigambo n'atulaba ekigendo mwewuunyisa. Sijja kugamba nti ndi muntu anoonya wawempitira. Kwaba otunuulira Jema ne people power by then. From day one, bali ba brothers and sisters from one mother. Okubeera brothers and sisters naye nga different mothers. But from one mother, one father. Nti from day one, Jema teyagambako nti egenda kuleeta ki presidential candidate. So bwe ntuula awo ng'omuntu nalabanga ground yange emmanja ki NUP ng'olwekyusiddwa evudde mu ki mu people power. Ebiseera ebisinga ffe ba politicians oba ba candidates tulaba politics in a different way from supporters. Ne bwe nandibadde mu Jema nga ndi wakuyitamu kugenda kiikirira abantu bano nzikiriza nti nandiyiseewo. Naye obutta contradicting nnyo n'abawagizi bange. I had to listen to them. Kye boogera ne kye bademandinga ne kye bategeera. Nenkyusa nenzira mu ki mu NUP. Era namala tuula once because I was a full member of Jema. Politically, part of my political journey yali ezimbiddwa Jema. Era I will for always give them that credit. Kyendi kintabuli kya pressure groups ez'enjawulo neyo political party nti mentally nze banzimbi. So sava mu bbanga nengamba okuva mu excitement nengamba kubanga bw'otunuulira incidences zino ebbiri olunaku Jema re-unveiling akabonero kaayo nga minzaani, the following day people power ne unveiling ekibiina ne simbo yaayo. So nali sigenda kubuuka immediately from Jema biki, it was a process. Nentuula wansi ne timu yange ne abawulonzi bange ne bambuulira nenkola consultation. Yeah, I think it was the hardest point, decision in my political journey. But eventually here I am. Nesigamba nti bali sijja nja badisinga nja kola ki. I'm not that kind of someone. Were facing any challenges because you crossed from Jema to Nob? Did you face any challenges for your decisions that you made? I did face any challenge kuba yalinga nze omuntu because I didn't want kukikoza excitement. Naye olwokuba nkugambye nti zino pate ebbiri baali ba Luganda era natuula n'abantu ab'enjawulo abakulembeze mu Jema ne mbagamba you see what, this is what is on the ground, this is what I am. Ground yemanja kino kati olwokuba nti ba Luganda era balaba ekiyinza okukola ki okukolera kuba at the end of the day kyetunoonya kwe representing abantu okufuna solution yaki y'ebizibu. Katanga mulimu ebizibu bingi oba ntandikire wa leka nsokere ku baana abatasoma mu Katanga. Olina solution ki abaana bayitirivu awo tebasoma? Tetwagala kulowooza nti amasomero bamaama tebasobola ne bataata basobola kufuna ssente zitwala abaana bano ku ssomero. Business z'abamaama bano abakola 10 emudaala bo tebasobola kujja mu school fees aweerera abaana bano. Lwaki abaana b'omu Katanga bano bali nnyo nti tebasomye? Kituufu ekintu ekyo n'abakulembeze tuli part of the blame. Naye bwe nkuzaayo emabega katono ndi kansala eyatula wansi nengamba sigenda kujja kusaba busabi bantu bululu blackmailing aba opponent bange nga bwe nsaba akalulu. I sat down nenvayo ne points nya zendaba nti ze ziri key mu kunyigiriza abantu b'omu Katanga oba Wandegera as well. Mulimu point ya education as number 2 era abangoberera ku social media manifesto yange nagiteekayo. Nze mukulaba oba mu busobozi ne mu bintu ebimu kansala byalina okukola kugombolola awo bw'oyitamu n'ofuuka kansala bayina omuwendo gwa bursaries ze bagaba
weewaawo ziyinza okuba nga tezimala kitundu kyonna naye ffe twebuuza ezaffe nga bannakatanga omukiise waffe aziteekawa. What I got to discover nti ngaba abakulembeze mubaamu abeeyagaliza ennyo bazikwata ne bazitunda eri ba fellow councillors ye n'afuna ssente ezandibadde ezeewandiga ne zigenda mu bitundu ebirala. Kale weewaawo oli ajja kugamba ezo zibadde ntono bonna tebagenda kusoma naye waliwo kye bayita community schools. Muwandege awo twalina essomero nga baliyita Saleva nga lya bwannannyini. But remember waliwo kye bayita government aided schools. Nti government eteekamu akasente omuzadde naye neesanga nga ataddemu akasente akatono okuyambako abazadde baage b'omu kitundu. Bw'otunuulira structure ya community yaffe bamaama bataata bakola obulimu obutonotono obuyingiza ssente entono nti ne bw'anaaba ayagala omwana we asome kikwasa ennaku nti university tulengerako nnengeri naye abaana abavudde mu Katanga oba Wandegeya n'atuukiriza ekidoto kye n'alinnya akasozi ako be batono. Sigamba nti abazadde tebaagala naye busobozi ate ne batafuna kuyambibwako bakulembeze. Si mukulembeze n'okwata ssente aziwa omuzadde naye nzikiriza nti ebimu ku mukulembeze byateekeddwa okukola lobbying for abantu ababa bamulonze. Ate nze nga nzikiriza kisoboka mu kapasite yo ng'omukulembeze nti tutunuulira nnyo ssente ze tugenda okufuna mu bukulembeze ne tutafa kukola connections nti bwe naabeera kansala ne ngenda mu organization emu ne ngamba mumanyi ndi kansala w'ekitundu gundi ne gundi naye ensonga bweti ne bweti etunyigiriza musobola otuyambayo otukwatirako kisoboka. Bye bintu ebimu byenzize China eri gyongambye gyenzize ndaba mu bitundu ebyenjawulo bwenkulidde mu kawempe ebyomugotteko byenjagala breakinga nti kisoboka ne bavaayo abaana nga bagenda graduatinga n'agamba nze okugraduatinga gabadde maanyi ga kansala gundi nze ebimu ku bindeeta mu byobufuzi is to build a legacy kukwata ku bulamu bw'abantu ab'enjawulo. Mutuufu nange ngende ku graduation y'omwana ng'awa obujulizi nti ndi kyendi lwa kansalaani Sharon ekyo kijja it will njawulira nga ndi contented n'omwoyo gwange bye bintu ebimu byenkola ki nti I'm in politics for both a position and a career. Abwoyogedde ku legacy eno njijukiza organization inakulabako lulinga azivyu launching akaveebwe erwawo etuuseewa yali eyamba abaana bawalango oli around there etuuseewa muli kuki abaagala abafuna atya. Organization yange eyo bagiyita the Shavik Foundation Uganda. Specifically nagitandikawo nga yakuyamba omwana omuwala anyigirizibwa akukusibwa natwalibwa ku kyengo nganze omuntu ama victim naye because nagiyimirizaamu nagipozinga olwa political journey gyendiko kuba ebiseera ebisinga nafunanga okusomoozebwa nga engeri gyendi bwenti nga ndi mu people power owa NRM oba ow'ekibiina ekirala akkiririza mu ndowooza ey'enjawulo tajja kujja kunneeyabiza simply amaze okumubranding oba nange ekifaananyi kyange mu byobufuzi tetukola ki tetukwatagana so nengipozinga and it is one of the things byengenda okuteekamu giya nga nkoze eki kuba politics ali seasonal we tunatuukira mu gwokusatu ajja kubanga bino byonna bikoze eki bikakkanye nga biweddewo then kuba tubagamba abike ebibiri takola ki so namugiyimirizaamu buyimirize naye nga organization gyeri weeri era ekola ebintu ebiki ebyenjawulo. Omwana omuwala gwokoze eki tulina mwana muwala she's a youth mwana muto gwe tuli naye mu studios naye ate endowooza ayina za kikulu kisajja kikulu bwe bakigamba she has not even made 30 but she has made a legacy. Gwokoze eki weekube mu mutima weebuuze kabadde kalowoozo tugendako mu healthy break tukomawo the Mighty Drive ye program gyokyaliko. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk.
with our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the alternative digital etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative TikTok. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702 900076 or 0783 047785. Alternative Digital, real issues, real talk. The Mighty Drive ye program gyokyaliko omukyala Sharon Kemegisha gwe tuli naye mu studios olunaku olwaleero Wandege ya Parish Woman Councillor kyekifo kye yeegwanyiza gwe munnaffe ali Wandege ya tukuli kumpi waneeno ekibuuzo teekamu mu comment tugenda kubanga ate tukifuna Sharon akikudde mu bulungi tuyinza obutwogerako nammwe olunaku lwaleero olw'ensonga y'obunkenke eri mu kibuga omugenyi waffe twagala tumukuume ng'ali safe. So olw'ensonga tugenda kwogera n'abantu abali wabweru naye ng'ate tubakubiriza ebibuuzo mubiweereze mu comment section ku page ya Alternative Uganda ngenda kubanga ate mbibasomera ndaba abaliko muweereza biyitirivu mwebale kubeerako Ali Kakembo good morning mwebale kubeerako ng'otulaba mukwano awo omwami Kiwanuka Bashir agamba ask Sharon Kemegisha, are we safe if this country is in the hands of Robert Kyagulanyi Ssentamu? I believe we are. Why would a fellow Ugandan be so scared okuteeka obulamu bw'ensi ye to a fellow Ugandan? One, njagamba Robert Kyagulanyi, Honorable, is a civilian. True. We've been dealing with a regime abanazirwanako, but here comes someone ategeerera ddala obulumi bw'abannansi nga tekuli kuyita mu kugenda mu nsiko. So why lwaki olowooza lwaki oba ofunamu okutya nti are we safe? Is it because of the background? So komanye bwebanga background y'omuntu oyo yeekutiisa yaleetebwa ki, and how ready is that person willing to change, oba how ready has that person akyusa atya okuva ku ekyo kyokola ki ekifaananyi ky'omumanyiddeko ye complain gye mpulira mu bantu yali bw'ati ate kati azze mu bukulembeze yali ekyo kyali olw'embeera gye yayitangamu nga munnayuganda ate si yeyeka bangi abali mu kifaananyi kye yalimu naye olw'okuba nti yali agenda ofuuka omukulembeze ne yeetweka mu transition n'akyukira ddala n'afuuka ekyo kyali. Honorable Kyagulanyi Ssentamu owa 2020 oba owa 2003 si ye Honorable Kyagulanyi kuba yamanya nti kati ngenda mu bukulembeze ndi presentinga abantu bangi following gye nnyina abantu abali mu category gye mbaddemu bangi. So
I think tewali buzibu. Tewali buzibu ekibuzo kirala kigamba, do you think security forces are being provoked by some of the NUP members, like what we saw yesterday around Nasa Road, when a police officer who was putting down the fire hit by a civilian who had a hammer forwarded to Sharon Kemigisha? Sijja ekintu ekyo nkiwa program bwe badde etandika nkyogeddeko. It is not provoking to me. Nchogera mu perspective yange. Yonga bwokiraba, yes. It is the reaction of hungry Ugandans towards what the regime has done to them. Tuchikirize tuchigane bana Uganda bali oppressed enough to an extent of even saying kuba sagala nnyo kiraba kwanza sirimu omukwabo baluzinze hope nti bwebwo obusagwa bwe bagenda okufuna mu bannayuganda be bakoze ekyo be banyigiriza ebbanga eddene ne basirika kati bavuddeyo. Kyekiri kituzaayo example gye nakuwaddeeyo obuseera nti buli lwanyigirize abaganda balina n'olugero tebaali basiru tuteekawo buli lwanyigirize ennyo ennyindo okola ki ogireeta musaayi yo naye oginyigiriza nnyo egenda kakkana ekoze eki ereesa omusaayi nti siri mu ku justifyinga kikolwa kino naye tetukirinaako control. Weewaawo tegwabadde musango gwa poliisi maanyo ne yabadde azikiza omuliro naye oli amulabanga mulabewo ku lw'ebikolwa byabwe. These people are supposed to keep peace, law and order. Naye olw'ebyo ebizze bikolebwa osanga bamuttira muganda osanga bamuttira owooluganda nga buli lwalaba that man in uniform nti bataddewo bo bennyini ekifaananyi nti balabe baffe. Naye ate nze njagala twashuminge maama ono eyafiiriddwa omwana we mu kwekalakasa kuno ayinza okuva ewaka n'agenda n'alonda Honorable Kyagulanyi bwa president. Kisinziira kuki ku mindset ye nti okufuna obukyayi kya butonde naye obufunye otya. Njagala weebuuze yattiddwa atya ekyo kimu bw'omala okyanalyizinga nti yattiddwa yabadde atambula bibye owa poliisi n'ava mu bbanga n'akola ki n'amukuba amasasi. Weebuuze poliisi bwe beegumbulula abeekalakaasi mu nsi ezaakulaakulana tebakozesa masasi ne babakozesa tiyagaasi. Nze jjo nalabiddeko ddala n'agange nti bano abasajja okumanya nti they are aiming us nga bannayuganda kyekyo kyengambye nti tubalabanga balabe baffe bagamba tiyagaasi kanisita onagikuba mu bbanga n'egwa wansi naye oli akwata kigundi kyekimundu kya tiyagaasi not aiminga ku muntu a fellow Ugandan, a fellow human being. Kati maama ono eyafiiriddwa omwana bw'aba amanyisiddwa bino ebintu byonna era omusanga agenda guteeka ku poliisi si ku kibiina kya NUP ng'ekibiina si ku Honorable Kyagulanyi ng'omuntu okitegeera kuba Honorable si yatuma abannayuganda bano ogenda okulaga obutali bumativu bwabwe wabula oli awulira nga kimukwatako n'agamba no this injustice must stop okitegeera. So kisinziira ku mindset y'omuzadde ono abirabye atya kuba tutegeera entegeera yanjawulo. Kubanga nange yesterday waliwo abavubuka bangi nyo betwalabye nga aba National Unity Platform nga baprovokinga police nga bagiyita yo yennyini ekole ki ejje bago mwe mubatuma mukomeewo mulazeewa mujje. Ekyo nkizaayo ku individual ku buli muntu kuba bw'ogamba nti nera abavubuka baya NUP nga be baprovokinga police buli ayambala akakofiira kati abawa NUP kituufu kubakkiririza mu ideology yaffe naye ekyokugamba nti mmwe mubatuma nze nkiwa buli omu alina omutwe gwe nyinza okuba nga ntudde wano nenjogera byonna byenjogedde ne bagamba omuwala wa NUP ayogedde bwati ne bwati naye munda munze nga either mbyogedde ku personal level nga mbyogedde nga nze omuntu. So kisinziira nti abantu bano ne wankubadde bayinza okuba nga engeri gye balabamu ebintu yanjawulo ku kibiina engeri gye twazaamu ebintu tetugenda beewakana nti si baffe naye olwa either reasons ez'obuntu oba reasons ez'embeera gye babaddemu nga togenda kinenyeza mundu wabula togenda kinenyeza kibiina wabula omuntu nga ki ng'omuntu naye nga tetubatuma nkiwa ebbanga lyonna Kyagulanyi lyabadde mu kunoonya obululu oba lyabadde principal waffe akulembeza nnyo ekintu
nti temusiwuka mpisa temulaga kuba kyekifaananyi kye baagala otuteekamu muleke beerabise era omuntu omujjuvu oba memba wa NUP omutuufu ng'awuliriza mu principal byayogera tasobola provokinga ki wa poliisi era aba alina okuba ng'akuuma eddembe kuba twewala nnyo okukola ebintu ebituteeka mu kifaananyi aba regime mweyagala okukola ki mu koona mweyagala otuteeka. Ekibuuzo ekirala kiri, do you think there is need to boycott this election as a NUP member? I think so, as me, on a personal level. Perspective. Kuba mu butuufu nange tolaba nti neesimbyewo nendabira ddala nga waliwo ebitali biki birambulukufu kuviira ddala kuba supervisors ba EC ku parish level oddire ddala ku nti tugenda mu kasawo osamba emipiira naye omupiira guno naye nga level teri leveled. Yes, ground tedi kuba ffe kati ku level ey'obwakansala kwendi osanga nga RDC batula ne security operative nga bakola plans okubaako engeri gye babanyigira mu koona owa NRM afune pass okitegeera kati olwo abali ku level y'obwa MP nga bawakanya gavumenti okitegeera nti bino ebintu byatandise dda okweyoleka nti newankubadde tuyinza obutakireversinga nti okulonda kukole ki kugibweko kuba nakyo kirina repercussions zaayo kati tugenda mu kasawe nosaba nti Katonda ngenda naye ebisinga gw'amanyi okitegeera ngenda naye Katonda ebisinga gw'amanyi. Elizabeth Musitwa webale kubeerako ng'olaba omukyala Nabukera Teritenje waabuuza, no, people are so violent while demonstrating. Is it this violence that is going to rule Ugandans and lead us to the best we are all yearning for? Omukyala oyo eyo yendowooza nga ye kuba nze era kino nja kyesibya kuba gyagamba nti nkyesibyeko nnyo tukkirize tugaane ne Museveni n'akabinja ke bwe baali bayaayaanira enkyukakyuka by then babayita bayaaye babayita bali violent naye kati nze neewuunya omuntu atuyita nti tuli violent naye ng'oluusi tatutte nabudde bwe kumanya nti bano kituufu oba kifaananyi kibasiigibwa busiigibwa okitegeera. It is only lwakuba nti bannayuganda oba abantu it is in our nature to judge someone oba okujajinga akabinja k'abantu nga tonnakategeera kimala okitegeera naye bweweewaayo ne bwoba kale tokkiririza mu ideology yaffe n'ogamba leka nsemberere abantu bano manye beeyisa batya nyine bwe baba bakoze kye bakoze lwaki bakikoze okitegeera nti bw'otegeera omuntu toyinza musalira musango nze nga nze omuntu ali mu ntabiro ya NUP agirimu I don't believe that we are violent kuviira ddala ku principle ngenda bawa example principle yennyini mwena mukimanyi nti mukubi wa bikonde golooza enkwata gye bamukwatamu ng'atayina family atayina bantu bamukkiririza singa tafunyanga bikonde mukuba njagala oli ampeeyo ekifaananyi kimu lwakuba abeera overwhelmed by numbers njagala omuntu ampeeyo ekifaananyi kimu nti kwe twandirabidde nti olaba asobola ofunya ekikonde n'akuba ki omuntu abantu bajja kwekwasa ekyali mu parliament naye teyakuba muntu physically eyo yali self defense okitegeera sikyogera nti justifying all this naye ovanga ku boxa bwafunye ekikonde obviously alina okituusa gye kikola kyekiraga naye honorable talina gwe yali akubye ekikonde ne bwe yali mu parliament ku floor of parliament ku biseera byatogikwatako ne kasitandika yakwata teyakakuba muntu nanti talina gwavudde n'akuba omuntu naye ate era tavuddeeyo kukondeminga abikondeminga actions ezikolebwa abamemba bano abikondeminga that very recently njagala oddeyo olabe clip y'ejjo nga bamukwata lwaki olowooza talina kama kasobola agamba bano bamulima begoba neyo crowd nti tukole bwe tuti crowd n'abapoliisi bani abasinga obungi bajja kujja babalumbe batteko be base naye nga babakoze eki babalumbi naye yagenza alaja n'ekintu kimu we are non-violent we want peace if you go back and look to at that and watch that video naye ate bamembers abamu era obwedda be bakunga abantu banaye muveeyo twekalakasire president waffe bamukutte tolaba nti ekyo kiba ekigambo okwekalakaasa tukitegeera ekigambo okwekalakaasa tukitegeera entegeera ey'enjawulo nze ndi activist naye however emirundi gyonna gye ngenze ku street okulaga obutali bumativu bwange
bakigandaza ne bakiyita kwekalakaasa naye bakiyita kulaga butali bumativu bwange nange bwe nagenda ku street over different issues nga sina gwe nkubye wabula ntambudde ndaga obutali bumativu bwange bajagamba oyo naye yekalakaasa nnyo kitegeera ate obeere mani okitegeera nti okwekalakaasa buli omu akulaba in different perspective kakisinziira gwe omuntu oyagadde kitegeera otya bakuyise twekalakaase naye akugambye nti kwata ejjinja okuba emmotoka y'abantu nedda bw'ogikuba oba ogikubye nga ggwe muntegeerayo era amateeka gakukwata era gakukwata nga ggwe naye bw'ogamba nti kati ngenze kwekalakaasa but peacefully era tolina kugenda kukosa naye ebiseera ebisinga twesanga nga poliisi yeetaddewo embeera ey'okuzzaayo omuliro ne tuyiwa omusaayi ne tukola ki amawanga mangi we look at ezensi ez'ebweru beekalakaasa naye ne bakuvaamu nga tebafudde ne bakuvaamu ng'amaduka g'abantu tegamenyeddwa lwaki e Uganda tekisoboka nanti abe Uganda you are not tolerant ejjo twabadde tulaba aba Thailand nga beekalakaasa nga poliisi bakubamu amazzi agabalagala naye nga teri azza jjinja nga balemeddewo ku parliament agamba nedda tetwagala kino kye kirina okubeerawo era balemeddewo era ate ne bawangula naye bana Uganda temuli tolerant bakubamu kacupa kati ya gasi kamu nga muzza amayinja no nga bazza amayinja kati bazza amayinja nga bali bazza amasasi naye nga ate to what extent tubeere real to what extent ezensi zowaddeko nga example poliisi lwe attacking abeekalakaasi they do not provoke the police. I am not their spokesperson nor ensonga I am talking. Sagalo yogere nga atali na Uganda. Tubyogere perspective yachi ya Uganda kuba wano ekitegeera. Uganda and Ugandans munnange mulekerawo fena twagala eddembe era ate buli omu yandyagadde okweyagalira mu Uganda ennungi. Naye nga ate era poliisi nga bwekwasiza amateeka mulekerawo okubrutalizing abantu. Bakuba kibo. Musa abantu. Yesterday omukazi yannumye ng'atambuza emmere essasi n'erimukuba ku mutwe n'amalirawo. Yabadduko okwekweka mu kizibu. Bannange abantu bano bemukubamu amasasi ba civilian tebalina yadde akantu konna. Yadde kugamba nti balina kabatuuni mubakwase bulungi muleke kuba mani handlinga. Sharon Kemikisa bwe tuli naye mu studios eppudakiika 2 ezakayita ku ssaawa 2 ez'okumakya ng'ate tugenda mu kitundu kyaffe ekisembayo ekya The Mighty Drive. Twagala Sharon atuwe manifesto ye mu bujjuvu abantu bagiwulire then tulabe wetukomekereza programu yaffe nga okutangazaako bannawandegera bannakawempe kuba bw'okiikirira ekitundu ekimu ku division wesanga nga oluusi okutteko ne ku bizibu bya parishes endala eziri neighboring ntwala akakisa kano era n'okwebaza The Mighty Drive nti nfunye omukisa guno okubanjulira manifesto yange erimu ensonga nnya zendaba nti ze zikyasinze zenkulu weewaawo waliyo n'ebirala naye bw'osolovinga zino ennya ndabira ddala nga ebizibu ebisinga okuluma bannakatanga oba bannawandegera oba obikutteko ate nga tebyawukana nnyo n'ebitundu ebituliraanye nti ensonga esooka ya byabulamu ensonga y'ebyobulamu nga bannawandegera etunyigiriza nnyo oli ajja kwebuuza yi Wandegera Katanga ekyengulu wali